labise. Abasebo ne banyaba batulaba ku Kyoto, Kyoto Reloaded ge maka gaffe amapya tubagamba mugende mu subscribing mugendeyo ku maka gaffe amapya Kyoto Reloaded. Wabula ne ku Kyoto TV eyo nno ngebeera YouTube channel yaffe mugendeyo nayo mu following era mu subscribing. Ebintu bingi ebiri mu maaso bigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Nga bulijjo nzize leero wabula leero full team full board musharinge mugambe abantu leero full house abasomesa bamwe bonna balina omukulu Jaffa Makanga mwali mu studios, mukulu Fazil Mayanja ajja tulina n'abalala bali eyo mu background n'abalala mujja balaba. Mayanja wuyo Mayanja Jahiz in Mayanja, just click on that link mbere nga nkufuna wano. Yes, mukulu Jaffa Makanga buuza kuba tulaba n'abatuwuliriza then tubandule tugende mu maaso. Bana Kyoto mwenna, bana Uganda mwenna gye muli, buli omu gy'asinziira. Mbalamusiza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twebaza Katonda atusobozesezza okuba ffenna. Mbeetondera olunaku lwajjo mukama wange Mark ne bana Kyoto mwenna okutwaliza awamu. Lwabadde lutalo lw'amaanyi, lwabadde lwakayisa n'okwekula ku basajja. Kulika abasajja bakulike. Twalwanaganye nabo mpaka ne bambuseeko bukumbu. Anyway, yes, situation gye tulimu mu Revolution. Yes. Mukulu Fazil nsanyusa okulaba. Mukulu Fazil Mayanja naye ayingiddewo. Mukulu Fazil Mayanja sebo akyatereza studio, akyatereza byuma ku sina sound ya katono studio output sina output so musharinge Mukulu Fazil mbawulira kati mumpulira. Hello. Ngandudde bala bako baganda bange. Tuli live. Yes. Tuli live. Yes. Tuli live now. So notification de wajifunye. Angamba tuli mu background yoba tuli live. Tuli live sebo. Hey, sorry. Hey. Jaffa wadogenda kunjogeza ebyaffe nga manyi tuli mu background. Why? Okay, banaye munsonyiwe tutandike. Sound yange badde teri nnungi but mbawulira. Alright. Okay, kale. Alright, buuza Mukulu Fazil buuza kuba tulaba n'abatuwuliriza ssebo. Yes, abatulaba n'abatuwuliriza mbalamusizaako. Mwebale kwekumira ku Kyoto Reloaded ne platforms zaffe endala zonna, YouTube, everything. Mwebale kutambula naffe olugendo luno biradala gye twatandikira emyaka almost 3 emabega newe tuli olunaku olwaleero. Era kansoke namusene ku baganda bange bendi nabo ku platform mukulu Jaffa Makanga ne mukulu Mark Luwucha olw'omulimu ogw'ettendo gwe bakola n'abaweereza abalala aba platform ey'Ekyoto n'emikutu emirala egiri mu nkyukakyuka. Mwenna tubagala nnyo. Wow. Okay. Tweyanzige. Kakati omukulu Fazil Mayanja ebigenda maaso obiraba. What is going on? First of all, what you said distractions, audio zigenda zitambula simanya mbu bambega emundu ndabye ne basajja mivule sebo naye akato akatadde wano apostinze nga ina akato wano ki message kijagezaako okuportray experience. I think nze ekintu kyabambega ekyo kintu mukulu Bucha ne mukulu Jaffa mukimanyi bulungi tuludde nakyo kumala ebbanga ddene. Oyo propaganda tuluddemu kati yafuuka mmere ya bulijjo. Nze ndaba nti tekigenda kuggwawo. Bambega tubalina mu people power ne people power naye ina bambega mu government ye NRM. So eyo element ya byabufuzi, it is an element of politics. Jotasobola kujjawo. So
we babanga waliwo bambega abali mu kibiina of course omukulu yalina okuba nga akimanyiiko era wabanga naye alinayo bambega mu kibiina kiri ekirala era kino kyalina okuba nga yakimanyiiko nze nsuubira ebintu by'obwambega it is not our role affe ng'abagoberezi kasita tuba nga tuli ku mulamwa nga tetutambuza tukitegeera ekyo kirina kukwasaganyizibwa secretary distracting abantu baffe waliwo abakayingira mu struggle mukulu Fazil ng'oli yazze jjo mu struggle kati agamba ye ate kaakati simanya wawulidde omukyala simanya mbu nabadde nanijje boda simanya ngenda ludda wa simanya kyali wajjala simanya biki abantu baffe okay I understand kyoyogera I think ekintu kye balina okumanya abantu is balina okubeera very careful oba nga boogera ebyobufuzi Kishegere. Kiringa nga onoga nti ogenda kutandika okwogera ebyobufuzi kale tugeze nti obakala oyagala kwokya church n'ogenda mu church mwennyini ate otandika okunyonya abagobereza abali mu church ng'obagamba ani yagadde okwokya church eno ani yagadde okwokya church eno no don't do that nze kyensuubira kati ebintu ebyafuuse wekiba kyetaagisa omuntu okwekweka nti wa people power essaawa zino okkirizibwa okuba nti you hide yourself toyogera na baboda toyogerera mu taxi ebintu ng'ebyo boda taxi mabala club whatever we mubanga mwine ebintu ebyo mukuba do not speak anything political mu scenarios ezo cause tukimanyi bulungi bino byonna ebifo Museveni yabiteekamu abantu be abaliwo just yokola intimidation n'okutiisatiisa abantu ekikulu kya byonna kati ekiriwo kukunga abantu kufuba kulaba nti nno nga bagenda okulonda okufuba okulaba nga bafollowinga ebintu ebigenda mu maaso kyobambega nze ndaba nti element ntono nnyo naye ate element endala nze gyendaba nti tulina wins nnyingi nnyo ze tukola ennaku zino obuwanguzi bungi nnyo obujja gye tuli ekintu kitambula omukulu abadde ataddeyo olukiiko leero naye kati alugjeyo ndowooza tujja kukyogerako edda naki kikitegeeza naye nti olabira ddala nti ekyobambega it is a small element abantu tebalina kifaako nnyo bambega bajja kubeera naye togenda ng'olaalaasa ogenze ku poliisi nti bannaye twagala kwokya poliisi eno oba twagala kuba abapoliisi bano no don't do that wobanga oli wa people power osobola okubeera people power in secret tekirimu wano babattira ku mwana nga muvaayo lino basayine byona era ayine mpagirira ddala asikale yakubye ayine byona yasayine byona nkunoonya nkuwe sente wandikubye ne baganda be yes abo be mwakubye kulo mwakubye batono mubakube olira abo be mwakubye gulo mwakubye batono mubakube yasa Al-Sadd akubye take yakakuba millions satu for as long as omuntu yepanka ku sovereignty ya Uganda police mwemwe n'abafiiriddwa abantu njagala bagamba kyanaku kitalo naye buli yafudde eberere soni gye muli we are the national resistance movement tugenda protecting sovereignty y'abana Uganda against anybody mind person Are we really protecting the sovereignty of Ugandans ng'owagira abakuumaddembe okukuba abantu n'okubatta simanyi Sebatono Al-Sadd simanyi ludda wajali ettaka yakatta million 3 naye mwesimamu abantu 50 bokka. What kind of picture is NRM trying to portray to the nation? Are they really securing the people's future by killing them? Mr. Makanga. Mukadde wange neyanziza nnyo neyanzige Sekafazi assalamu alaikum wa rahmatullah owebale nnyo analysis eyo ekibuuzo ky'obuuza kifaanaganira ddala era n'ekya Fazil kyabadde annyonnyola ntandikwa nze ŋŋamba bulijjo abantu nti revolution eringa muntu omuntu akulira mu stages otambulira mu stages you evolve through stages ne revolution bwetyo bweri kati wano wetuli tukomyewo ku kakodyo stage ya intimidation nga yeyina okukola oluvannyuma lw'okuconsider when you consider psychologically kyolina okuzzaako kutiisatiisa ke kakodyo k'omutamiivu kentera okwogerako ono anywera ku mutalo omulala
anywera kumotala mulala naye ng'amanyi wano wagenda okuyita waliwo bano banafaziri abatabulija bagenda okumukuba emiggo kati ave eno ng'aleekaana mbamanyi mmwe batabani ba gundi batabani bamayanja munninze naye nja kubalya nina neki najja ng'aleekaana. This is the trick. Propaganda gye muwulira etambula olwaleero ne audios zitambula nange nadde ndinye neninya boda boda omusajja n'angamba oli waawa ngenda kutwala egindi kankutwalira 10,000 biki such nonsense. Babateekateeka buteesi mu mbeera ebafuula nti waliwo kino musobole okutya. They try to intimidate you nga ne information endala balabalaganga mu abaagiguddemu mu kitegeere. Nze nkyeyagala okwogera ku Fazil kyagambye abantu okuba nti musobola okendeeza ku bye mwogereramu. That is eyo safety bannungi okuba nayo. Naye ekyokukutiisa okumanya nti oli wa people power eyo stage ate ffe twali tugibuuse. Tulina okuyiga okuholdinga onto our achievements. Kati we tuli mu stage nga atatuwagira yalina okututya. Njagala otunuulira omukulu ono gw'otuteereddeko okwogera. Olaba n'engeri gy'ayogeramu. It is the fear gy'akozesa okukozesa obukambwe ng'ayogera. Lwaki nandibadde neemenya nga nze w'amaanyi gw'olina obuyinza gw'otta n'okutta naye ate ne mu kwogera n'oyiika endusu n'osangula eminyira n'okolota. Lwaki ate gw'otya nga tegwotta? Okitegeera? Ekitegeeza nti batidde naye kwekasa. And again, oluusi ku platform ng'eno eba nnene okuba omuntu ng'oyo mileage naye toyinza kukireka. Lwaki? Nti abantu bangi be batiisa abagenda bagoberera kubanga if they don't share that information sometimes some of us things atutuukako because there's nowhere wenyinza omusanga okujjako ng'omuntu amanyi amusharinze n'ensanga ekintu ekyo. Kitegeera? Naye nga abo one otunuulira omuntu gwe kati oweraba ebbanga ly'olimu olaba omusajja gw'otadde wakati essaawa zino bwe yali ayogera nga atiisa nga yenkananga bwali. In a few days yenkananga n'omwaka tegunnayita n'akatayite kannasala yakyuse. No, naye akukanga. Yeah, just look at him. Exactly. Ye nyini yandibadde yeekanga. Naye kati ako ke bayita okwekangabiriza. Bye boogera kubeera kwekangabiriza. At the end of that, yeah, bw'obanga gw'olina obuyinza lwaki olowooza wandibadde tolwana ku sekiwalinga linnya lyo? Look at the statements they make, reckless statements that implicate them. We shall shoot and kill you. You have the right to shoot. Who gives them a right to shoot? Gwe weebuuze bwe bagenda kitabo ki kye basoma nga bayingira ekimuwa rights to shoot civilians, unarmed civilians. Gw'okiyinawo ayinza okukwotera anywhere. Eyo assumption y'Abafirika gye twalina mentality egamba nti bwe bakwerevatinga mu position you become the leader. Gw'ofuuka mukama w'abakama abo tebamanyi na kumanya biki bye bateekeddwa kukola. Ono kati kwotadeko essaawa eno. Those ones work under intimidation. Ono okusinziira ku story gye baatuwadde simanya alina oluganda ku first family naki oyo omanya alwanira kintu kyabwe kya munju. But these ones are used just. This ate a situation gye tulimu mukirize mugaane. These are criminals now brought back. Okuva mu gye badde babatadde kati bamuleeta akole okolerera safety yo. Yoli omusajja abadde ayogera nga avaamu endusu asangulira. Oyo mu bulamu oyina emyaka gigenda owandibadde mu retirement by now. Naye gwe mu retirement mwolowooza okusinziira okweripa okubaako kw'otandikira otandika omusingi akyazimba bwaki. Mu nsi toyinaamu akubanja, toyina gw'obanja, toyina kyokolerera, just olyawo bubeezi. Era mu kupaala kwe kwabasuula mu buzibu. Oyinza okwekanga nga awo katikati alina be yanyiiza kati ng'alina kukolera bukolezi kubeera ku trails abantu. Oyayomba n'ono kati alina kuwaana.
Therefore, ate kanyongerezeko katono Jaffa. Yes. Abantu omukulu oyo gwotaddeko oyo mumanyi bulungi cause struggle eno gye yatandikira simumanyi personally naye just nga womanyi ebintu byaffe bino ebya social media struggle eno gye yatandikira era entalo ze nga wozimanyi saagala kubanga tumudiscussinga nnyo naye tusomesa abantu ayina side simuwolereza naye ayina side bbiri kubanga lumu namukubirako essimu namukubirako lumu nenjogerako naye nawe yafiirwa maama waawo namukubirako lumu essimu one time okumusaasira olw'okufiira maama we naye wemuba mwogera eri mu background byayogera birala wajja mu kamera ne byayogera birala yes that is the truth kankubuulire teri muntu awagira Museveni teri muntu awagira Museveni nga amuwagira nti lwakuba amwagala era abantu abasinga bajja kugamba nti nze mpagira Museveni naye siwagira NRM oli ajja kugamba nze najoyininze Museveni naye siyayingidde ekibiina kye NRM what do you mean omukulu oyo oli atwaliwo omuyagamba amuwagira simanyalwa ideology ebyo bibogera ebyo okubuzaabuza abantu ekitegeera nti nze mpagira NRM naye siwagira Museveni nze mpagira Museveni naye siwagira NRM Museveni ne NRM kyekimu kati okuddayo ku mukama waffe oyo omukulu byayogera mu kamera birala nnyo ne byayogera ene mabega mu background era ajja kugamba ffe ekintu tuli kirimu lwa bino na bino na bino na bino na bino nomugamba naye obusungu bwoyeresa obungi we butyo n'eri effujjo ly'okoolinga abantu okubanga bakola lwaki oba oyogera n'obusungu we butyo ne kuteesa yennyini bw'atasobola kwogera nabo oba n'abantu bennyini bannatasha abali mu kintu bye batasobola kukola nze kankubuulire ekintu we mba nga nkolera Museveni nendaba ekintu nga Sale tasobola kikola nendaba nga babani abo ba first family tebasobola kikola siyinza kuddira mutwe gwange na bwongo bwange zaate nange nenkikola sisobolera ddala Fazil olaba akakodyo kw'ababbi b'omu kibuga ng'omugoba mubadde mu mugoba akwate naawo n'akwata akasente n'agira ati n'amansa mu bantu exactly this is what these people are doing ng'ogyeko kati ono omukulu gw'oba otulagaawo omukulu kati eyakyuse ayina makeup omungi mu mutwe ng'otadde eri oyo how many oyo bameka kati abakyayogera kube bayita ba historicals how many speak out in the public nange nali nebuuza gye baalaga actually Minister wa Defense he has to come nebuuza ngamba babasajja bano bonna baalaga wanga basiriza abasajja baffe bageze bajjako naddala bakama baffe ba dictators ababadde mu kyondo kya Buwarabu always ba defense ministers baabwe be basembayo nga boogera nkigamba nnyo abantu bano nti singa ogenda n'otunuulira just take your time tunuulira kuba ba Saddam Hussein omugenzi tunuulira Gaddafi tunuulira ba Mubaraka tunuulira bonna ba defense ministers baabwe be basembayo nga be bagaba statements ezitiisa ezikumaakuma n'ezikola ki okuba nti bagenzi era ku Gaddafi jukira statement defense minister we oyo yasigala naye mpaka ku lunaku lw'okufa nga batambula bonna bano abalala prime minister yajoininga bali n'atandika okubuzaabuza nga awagira Gaddafi naye nga yegasse kuba transitional council okubuzaabuza abantu era ye yabawanga ne bwino omukyamu gundi Gaddafi ali siriti nga abalimba nti yagenze yakiridde dda Maserengeta ne balumba Amaserengeta ate labayo omanyi muzeeyi gundi Museveni abantu simanyi lwaki tebamutegeera people should understand Museveni taina chaliwe taina mukwano gwe he has no friend at all taina because look here ebintu Kayihura byakolera Museveni yamusasulamu kakana Kayihura nga bamutadde ku lukalala lw'abantu abatakkirizibwa kufuluma Uganda taina wasobola kulaga olunaku lwa leero ali kateirudi wakawe eri jabeera oba kisozo oba bwa jali that's it Kayihura ku byakolera Museveni bamayombo bonna where are they now ono kazini baliddawa nti omukazi yamufuba ennyondo all these people all these people that have fallen out with him now point jengezaako kukola eriwet nti Museveni akutrickinga
n'abanga akuyindako kye tuyita leverage nti oyina ebintu by'oyogera oyina ebintu by'okola n'akuwa emmundu togenda nako ku shooting range toyina license to carry a fire weapon a firearm ne bakwata pistol ne bagikwasa n'olaga ensi yonna yonna nga woyina emmundu. That is really deadly. That's deadly. Ekyo okimala kyakola next thing kyemujja okuwulira basajja Migule yakubye omuntu essasi n'amutta. Gundi yakubye abasajja. That is the trick. Kakati kitegeeza already you have registered yourself in the books kati oli in the shackles. Wosirwalira n'oyogera ekyobusiru omusango gw'emmundu nga guvaayo. Akutrickinga n'akugamba you have access to me. Ndeetera ebizibu by'abavubuka, ndeetera ebizibu by'abantu, ndeetera ebizibu by'abalokole. Pastor Mondo Mugisha, Catherine Kusaasira. Nti ki bagenda ne bafera abafaaza simanyi abalokole bagenda babawa biliyoni 4 simanyi ne Pastor Siraje. Kakati Kusaasira sawa ya leero yagambye ngenda kubyogera. Olunaavaawo nga buwulira emirambo nga gigwa. Oli ayinza okugamba diversion. That is not diversion. These people were tricked. Tebagenda kukwatibwa kisooka, tebagenda kusibibwa. Wabula bagenda kubazza mu bantu. Batandika okuwandula obusagwa kuba luli wobanga obadde oyogera bibaddemu akatonotono nga tebikandula balowoozi nnyo kati bagenda kubata batandike okukubira ddala sabbaawa yennyini. Okuba kwemwe kuba kuvuma bavume. Temulaba Mondo Mugisha nakuze nabegako abadde buli ayogera mu 7 batandikira ebintu bino ebya Facebook nga alinga ali awo wakati kati ndinaffe twagala nkyukakyuka naye ebintu ebigenze biggwera eno mu maaso ng'olabira ddala gundi ekyuse olwo bamaze okukuba biliyoni 4 ez'omusajja ne munne Catherine Kusaasira. Kakati Kusaasira yali presidential advisor owa Museveni yennyini ye kennyini bamusibye bamukutte endowooza because abantu bano andi kati bamuwadde bail to be reassigned. Kakati oyawedde wakati alina omusango gwa biliyoni 4. Where did they put all this money? Ate she was tricked. Sente zino balabika bazibawanga kakodyo ne bazigwamu bo ne bali enguzi mubagenda batwalewo okulembeze kati abakwata mu sente ya Museveni tosobola girira bwerere kazibe nusu 10 kazibe 2 wogirira boti. You have signed the deal with the devil. Kakati wolabe waliwo kigenda maaso sorry. Tulaba Kyagulanyi agenda nakola press ups nga 6 nono naye n'agenda n'agira then kati ono n'agamba ngenda ku addressing eggwanga ku ssaawa emu n'oli n'agamba ngenda ani akoppa munne mukulufazi mukyogereko ekigambo. We set the pace and they follow. Naye wabaawo ebituuka ne kibakufuukira ekizibu. Kati esawa ya leero nga tugenze wala example ekyali fresh. Bwe Kyagulanyi bwe bagambye agenda ku addressing eggwanga. Nabo bagende bagambye nabo kanaye kateeke ya addressing eggwanga. At this moment takyasobola kwegeraageranya ku Kyagulanyi mu mbeera yonna. Ne bwe babanga badokitaringa batya ebintu jukira. Waliwo ebintu bye tugamba nti sekinkwatako naye nga kikukwatako kikunyiga. Okugeza. Ojja kugamba nti oyagala naye oyagala okwogera naye tofaayo kuba kulaba. Naye the moment you say you're competing with me nga views wali olaba ziri 2 n'otunulako wadde bigwagala naye emitwalo 10 yafa Maganga n'akwata akazindaalo n'agenda naye mutima gw'ogamba okompitinga naye obijjako enkya ne bakanga views. Believe me. Kyogamba y'ensonga Mayanja kyogamba y'ensonga lwaki wa nnyama ensonga lwaki wa nnyama. By the way ekintu ekyo kinene nnyo Jaffa abantu balina kye wetuba nga tugamba nti TV z'amaanyi mu Uganda wetuba nga tugamba simanyi tulina TV ya 50 zonna Museveni yazigula right. Kakati webabanga information webanga ebadde egenda ku TV ffe tetulaba TV za Uganda ffe tulaba social media tulaba Facebook. Lwaki tebabiteeka ku TV ne bitambula ne babiraba kitegeeza nti abantu abasinga mu Uganda amawulire gaabwe n'ebintu bye balaba babiraba kuva ku Facebook na YouTube. Digital migration. Digital kikyo abantu tebalaba TV nkuluuca
People don't watch TV. Ensonga lwaki Mayanja analysis zo ze basinziirako okola verdict za COVID-19 e Uganda. Era by the way omuntu bandi badde bakukwatira ekiterete bakwate seta abantu bazikulisa. Mayanja nega kubulire za COVID n'abaako kyakuddiza. Mayanja bandi badde bakuwa ngotofu ku seezo. Eyensobi Museveni ne banne n'abamubalira bakoze ensobi ennene ennyo iti tebandijjeeyo live yaabwe bandigirese n'ebeerayo kiriza Jaffa I mean gomanya kye baakola kye baakola kwe kugenda okuyingira ate Museveni nga kino azakikola ensobi eno azagikola mu bintu bingi nnyo oba abamubalira be bakyamu oba yeye mukyamu Katonda yamanyi naye azagikola ebinundi mingi. When it comes to science, mu science it is only facts. Fazili bino tebifaanagana na bya arts fa abakola arts fe tuteekamu okuteebereza, but mu science you either prove a principle right or wrong. Tewali wakati kati tewaliwo kiriwo. So buli kyagamba kyonna nti tugenda scientific akagamba ko scientific n'okateekamu be pa ebisigadde fe tukulinda kukubira bibwako kati yatusindika mu scientific campaigns gwe esawa ya lero badojjo introduction yotugambye fe tuwezezza emyaka 3 kyokanga we twabeerawo mu kifo ky'okujja batwegatteko 1 bali kulutinga abasoma abakwata obukwasi ssente tebalina byakwogera tebalina byakusomesa abantu ne bagamba nti ekinene kye babadde balina okukola is to create accounts fake accounts muzaffe kujja kutuza ne bagamba batuvume bakole batya ne balompa page zaffe right now kye bakoze mu butuufu kye bakolako tuzoganya kulopa page ne bazizoganyaamu ke bazizoganyizaamu naye era already abantu message yasigala etambula mpola naye ng'etuuka ku bantu abantu ne babuuka. Jukira eno mu digital migration fa abasookayo ne batukasukira social media ne tugibeerako ne tuconcentrating we became journals self-proclaimed journals mu kino ekintu ng'ate bwe batujerega abo ba ku social media ne batamanya nti tukozesa social media okutuuka ku muntu wa wansi atambula naye ajja mu digital ensi gyetuuse bagezo kitegeera nti balina okujja okutusanga ng'omuzannyo twamala dogguma stali ground yagenda kubanga kakati kyekintu kiri kyoyogedde nti ekintu kati Museveni kyakola following moves za Kyagulanyi nti he's just reacting to Kyagulanyi's moves nti buli moves Bobi Wine gyakola oba NUP gyekola he reacts ekitegeera ate nga ye kennyini ye talina moves ze zaakola ekitegeera nti wandisuubidde nti exactly ate it is different players nti wandisuubidde nti maybe singa ye yali omugezi yeyandifubye okulaba nti omuzannyo aguzanya nga making sure nti no Kyagulanyi yamugoba so si Kyagulanyi kubanga yamugoba so not the other way around because the thing is this obadde omanye kireete ekyo ekimuleetera obuzibu fazimu kino ekintu nti mu science gye twalaga waliyo facts which facts taziinaawo kati wano kye tukola ffe kyakubuusa abantu bwongo bwabwe tubabuusiza ku biriwo ate yakyatambulira mu bisuubizo mu byateebereza yensonga lwaki olaba asobola okujja statement n'akugamba nti ngenda kuteekawo banka y'abalimi nga tumubuuza oteekawo ey'abalimi wajjawo y'abeegasi abalimi obulimi abamu bafa amaazi nga twalina abeegasi abagatta abalimi n'abalunzi kiruwa kye twali tufunamu ennyo bwe wakijjaawo kiki kye twafunamu kituufu naye nze kubanga kati wano nze kati nzikiriza hands down nti bano abasajja bafollowinga social media era basuza tebeebase kubanga wolaba nti omukulembeze ddala ebintu wabanga ddala byayogera bannayuganda bye baagala okuwulira waba ddala ng'alina obuwagizi alina obuganza eri abantu ojjayo otya address kyekyo Museveni kyatayagala mukulu Jaffa tayagala competition ye buli we muba mudduka nga mudduka lire amakinga sure nti afazaali asooka nakkuba omugulu n'agumenya n'agamba nedda kasamudduba nga mudduka we muti ne mutuuka wakati nga munaatera okutuuka ku finish line
n'alaba ng'omusookayo ng'akwata omugulu ng'agumenya ng'agamba kati tugende mu maaso tuddemu tudduke okitegeera tubiddemu buto. That's what he does. Kati kyova olaba n'akalulu nako ali mu kumakinga sure nti Bobi Wine amukutula amagulu emigulu n'emikono then tulyoke tuddeyo mu kalulu. Kakati ne ku addressinga abantu abadde amulemesa okuba nga ayogerako eri abantu gye bazze bakola campaigns and so on and so forth. Kakati atizzeemu ne wano ku Facebook nawo wano waatidde kuba ground wano tagicontrollinga because imagine singono guy ground nzibu nnyo kati yagenda otuuka wano bw'okimanyi nti Museveni bavuma social media ne bagamba tetulina makulu bantu bebweru tebategeera bawemula tekuli awemula ennaku yagenda okujja wano mu bantu bonna nga bwe tuli ku social media Museveni bwe yajja wano omuntu gwe yasooka okwepimamu oba mwamulaba oba temwamulaba yali Hamuza Swali kanawe Museveni azeva explain with Hamuza Swali mwoyo gwa ggwanga toyinza gamba bwoti kankubuulire yayagalanga okuddamu bannayuganda mukakati enkya nze ne ngamba abantu nabagamba kasitamulaba nga atandise okubaddamu mumanye nti kasukaali kanoze is paying attention. That is the truth. Buli wogamba nti nno oli mu kuddamu bantu baku like mboyiri mu kuengaginga social media is not a place to engage. Kyova olaba Kyagulanyi omuzannyo bamuzannye bulungi nti he is not there to answer nti ono wamu critiquing condemn this condemn that. No, he's not there to do that. Batusaze speed bana twade tukyagenda ne batusala speed tugenda kola tutya tutandikiddewa twakomye ruuka Fazil kino kiri bwe kiti Museveni kyatayinza kusobola kiri kimu. He stands for what he believes in. Ate abantu abalala kye batali abasigadde ne bagoberera mugoberera. The difference with Museveni ne Kyagulanyi ndi Kyagulanyi kyayimiriddeko kirika abantu abalala bangi nnyo nga kye bayimiriddeko era ffenna nga tuli ku peesi yeegi. So roles twazigabana Museveni ate kyatayinza kukola. Gwejjukira ababe baatuma bw'agamba nti ntumye ofuna oponda njogerere ate by'anaayogera already ofuna opondi talina credibility mu bantu. Ate olina nekyeweerabidde abantu ba Museveni bakozesa bagule aba people power bali voluntary ayinza okujja n'ayogera nga simusasule ate waali tewali bwe yasindika abantu basoma okujja babeerayo ebbanga lyonna bagamba katusooke batuzoganyemu ne balaba nti twatuula nga ne tuwogera nga bwe tuwogera ne babeera mu comments kuvuma ne bazoganya naintuka nagamba baganda bange bano nti mumanyi kye muba mukola ignore those people naffe tudelegatinge ne tufuna ba keyboard warriors ne babeera mu keyboard ne batunka n'abasoma ate nga n'ebintu byabwe obuzibu bwe balina ebintu byabwe kye babiraba. Leero singa ogenda ku page ya Museveni, ku page ya First Lady, ku page ya Muhoozi, anywhere omuntu akyasinza obublockinga abantu mu Uganda ye mukulembeze w'eggwanga. By the way ate blockinga ablockinga okufaako obufi oh God ablockinga okufaako obufi. In fact baatuuka n'okukola emikutu egya Facebook egyabwe ogwo omukutu ogwo gwe mulaba ogwo ogwa hotspot okitegeera ne bagukola okubanga gwataakinga buli muntu ndezo ogulaba weeguliyo gwokka kasita sente zaababula ne sente ne zitajja bulungi omukutu nagwo ne gujjamu ki ne gujjamu okweyizaayo kakala nagwo ne gugwa. Kati banne tumaze okukizuula nti social media ono kati atukolera tukoze tutya okukyongeramu kwigamba. Kati waliwo akakodi akalala ke mugenze mugwamu slow but sure kaliwo nabo bakamafuraginga bwe bamala okulaba nti biganye. This is what they've done. And slow but surely abantu bagudde mu katego ke kaliwa abantu baabwe be bajjangayo ko nga abasobola okwogerako bajja n'ekikwata eki kimu oba oyagala following abantu bano bakutegeere gwe birala byonna bikole naye waana Kyagulanyi
Bonna abantu basoma bonna ebirala byonna naye awaana Kyagulanyi. Okay. Mwe kyemuyina nti omuntu awaanye Kyagulanyi ebisigadde temutawaana biwuliza nnyo abasinga. So awe mugenze mubasikirayo nga bakomawo bagenda batambula basembera. Abamu already bakonsidinga dda kubanga mulaba abasajja mu basaasire ndi bakimanyi nti ekintu kino kibavudde mu ngalo. Naye abamu bagamba nti tukoze tutya okubaako kye tukola tusigaliwo. So basalindalinze baana be babawa nti kantekeyo kalibale batandika okuwaana ku Kyagulanyi mpola mpola. Yes, Mayanja. Nze n'ekirala kyendabye nti ekigenda maaso mu kampu yaabwe nabyo oyabira ddala kuba nze ekyali kisinza okuneeraliikiriza mu NUP ng'ekibiina on how we are going to handle disagreements ku bantu abadde tebaweebeddwa tickets. Era nali olutalo olwo we tutaluvaamu nali simanyi ngeri gye lugenda dduvaamu honestly because that is the biggest test ekibiina kyaffe kyekyali gifunye. That's the biggest test. Twaluvaamu bajje luli emabega eyo. Oh no. Kakati ate kankubuulire buli alina tiketi ebikoleddwa ku Bobi Wine leero. Kati buli alina tiketi ya People Power, buli alina endorsement ya NUP. Kakati ate levels zaabwe zabadde elevated. Nabasawa ya leero Honorable Ssegirinya ali mu komera. Be bafighter abali ku ground. Ono omuwala w'Emmoroto gwe bayita Angela Zainab oba Angela ani gwe wali osuubira kiti NUP eyinza okuba ne candidate w'amaanyi gwe basiba everyday ng'ali Moroto. Wali okirabyeko bwekyo. Kigera ali Moroto. But it is olabira ddala nti amaanyi g'ayina mayitirivu nnyo. Bobi Wine eno gundi gy'agenze ng'ayitamu mu bantu bw'ati. Ekyo presidential candidate yenna ky'abeera alina okukola in every country mu nsi yonna. Oli waba presidential candidate aba alina okumakinga sure nti no agenda mu constituencies ez'enjawulo ba candidates be ne bamuproviding a platform ne bamuleeta eri abantu ne boogerako abantu n'ayogerako eri abantu n'abanjula eri abantu n'abalaga abantu then nebeera signed and sealed. No ekyo sikirabye mu NRM camp. Okay, lwakuba basuminga nti bawangula sente zaggwawo gemazima. These people don't have money. They don't have money. That is the truth. Museveni watuukira okukwatira Mondo n'akwata kusaasira ba top campaigning managers be in this season olw'okuba babbye billioni 4. He's not arresting them because babba billioni 4, but he needs that money to use it for campaigns. That's what he wants. Olaba ensonga eyo Fazil gy'oyogeddeko inamu ekintu kimu kye tulina okweraliikirira. One, tandise ng'otugamba nti wali weeraliikirire tugenda kuva tutya mu kintu kino. Naye era always bastaging ekintu nga kirina sides bbiri wekigenda okukubira bw'otobuuka n'amagezi. Already baagala nnyo okulaba nga bazanyira ku bwongo bw'abantu bano bakyuse abantu. Kati balina akantu ke bazannye. Bwe baakutte Kyagulanyi babona baavuddeyo abantu nga Nabiira baba eri pesa baakutte ku kyamu era amaanyi ne mugateekawo n'okutta abantu ne babatta. Kati bagezaako okulaga nti ate bano be babakutte babalemedde tebagenda baleeta ku justice naye temusobola bayiirawo mubiri nga bwe muguyirawo Kyagulanyi. Kye bagezaako okuvuga nti revolution baginafuye mu mitima gy'abantu bagibalagenga nti kino kya Kyagulanyi kyokka. Nammwe ababadde bagenda naye basoosowaza yemmwe ne babaleka. That is what they are trying to. Okay, by the way, yes, Mayanja, ekintu ekyo kyogereko Jaffa Kyagala abantu baffe babakutte nnyo ate bangi kati babakutte bangi. There are so many. You see, I mean, okulimba kubi, but the truth of the matter is, that is the price we all have to pay to some extent. Okay. The good thing is at least abantu bano bebakutte abamu naddala ba candidates baffe ba Nabiira ba Ssegirinya Sewanyana bangi is that buli wokwata omuntu n'omuteeka mu kkomera kesi ye oba toginafuyiza by the way to some extent oba n'omuteeka ku level endala ennyo. Because these are the tests abantu ze bayitamu okulaba nti nno nga balwanirira eddembe n'okwenunula and so on and so forth. Naye kakati g'osuubira okukwatibwa kwa Ssegirinya ne bamusula mu kkomera kyamwongeddeko oba kyamukendeezezzaako. Kakati
kya kudimandinga Segirinya Muhammad nze sikirabangako abantu ba people power okuba nti abantu bamanyi dates omuntu gwe bagenda omuleeta dirwagenda kyobalaba social media ekoze omulimu gw'amaanyi nnyo olw'ensonga abaana abali ku ground baba already bamanyi nga ne mu kooti bagenzeeyo dda n'obusimu bwabwe. We are all in the know. Naye nga twejja kulinda TV NTV mwegende kavalinge Segirinya citizen journalism but citizen journalist watugambye luli Mayanja kati gye tukolerako tebalina mayanja olaba wagambye wali nti emikutu gino mainstream media wegiri gye badde gitambula era nabo Museveni agigula agiina agikozesa naye nabo balaba option esobola okukukinga ebintu byabwe nga buli omu alina okufuna social media handle era omusanga ng'alina Facebook account baina Facebook page baina gundi Twitter handle baina Snapchat simanya baina kye emikutu gyonna gyonna nga bwe mugikozesa mmwe abantu bano kwebali ekigendererwa kyabwe is to try to access the people kuba bakiraba nti abantu eno bagenda babifiisa okimanyi nti teri omusolo gwadibanga musolo gwa TV yahunaye omusolo gwa TV gwadi omuntu tajja mugamba kanfuneze gundi mfune social media bundles internet bundles nderabire YouTube ndabe ku YouTube for zino gundi za TV za fenge choto zebalinda labe Mayanja lero Mayanja jagero sana na isi setali basi eri nacho based on facts mukipo cyo kubiche ebintu biri doctor ngo gundi buyagambye omukuru w'enanga abantu muri reporting ebintu omuntu waffe teyabadde nawo bwaba teyabaddewo nga twakuteeka kifaananyi kiri video eri live lwaki mwali mu video awantu watabadde kwegamba osasira busasizi bantu bano ntegeera yaabwe. Do you know nti enanga agamba nti omusajja aguma bamukwata ne ebifaananyi ne babiraga video ne baziteekayo nga yomu kubatulugunya Kyagulanyi kyokka ate teyaliyo. How did they place him there? Exactly. Olaba kakati n'ekirala kye bakola bazzeemu n'ebintu byabwe nze ekintu kyesanja kati balina kakati obuntu bwe bakola simanyi oba bagenda kukola presidential debate naye nze ndaba presidential debate Kyagulanyi nti owantu wenna NUP totawana agenda mu bidebate ebyo. Do not debate with anyone. Don't do that. Nze kye ndaba because kakati of course leero mukulu Nyanzi abadde alina okuba simanyi ku debate ya NBS biki era Nyanzi akoze one of the best decisions in his political career ey'obutagenda talina bibeeramu because toyinza kugamba what is the purpose of this debate terizina purpose yonna Kyagulanyi naye kennyini I mean ayinza okusalawo ng'ekibiina of course ne bagamba we shall debate Museveni and so on and so forth naye nze ndaba nti omuntu kati when UP kyalina okukola kuddayo ku ground kukungaanya abalonzi. It is not just a month away bagende bakungaanya abalonzi kubanga TV abantu tebaziraba. That is the truth. Abantu bali ku social media tokula nti oli wagenda kakati luli abantu babadde balowooza mukulu Jaffa nti wenna agenda kukkiriza obagaana eya medicine ko nenjogera abantu bajja kumvulira nze maze nali advent follow of that program naye kati maze emyaka almost 7 kyagiwuliriza nange radio ya Kabaka sigiwuliriza honestly ndudde for a very very long period of time. Ezo NTV bichi era olusi mpitaho buyisi kasitaka bankaguddewo bataddeyo the only program kozi kawungezi that's all. Omanyi bagala Kyagulanyi ajje bafune views kwolwo tomanyi ki views bazifunira ku Kyagulanyi andi kati kye bakozesa ekyokola bajja yabantu bakuzine kacha ayagala kula buli w'omuntu mwebyo ebintu ebyekiralu y'omuganda mwagala mukozesa abantu kujja of course kubanga omuntu gwe bawerako ku TV zaabwe ne bannanyini TV bagala okuyisaawo obulango bwe bamaze kulaba nga biganye kati balina okuyisaawo obulango omulanga n'omuwala waliwo n'ono omufere saagala kwogera mannya go kubeera na mention ku Kyoto kuno kuba Kyoto is a very big platform okusinga nako ka TV yamuyita agende mbaabo hosting akolereko ku TV ye ka TV kali eyo mu nfuufu eyo wansi n'ebyuma birimu enfuufu mbwajje agenda akolereyo
ono we yagaana nkategedde okawa egundi oli n'abiddamu obusungu mukuba amuvuma agamba oli enonyeza bibye biki nkitegedde ate ya oyo omukulu abo bwe batyo bagwa mu kategori eyo njagala mutegere ekintu kimu. Yes, you can quote me on this. All criminals, because bagamba birds of the same feather flock together. All criminals mu Uganda bonna batambulira wamu bassa kimu will defend the regime because it is where they feel they can operate from. Nze njagala nkubuulire abantu bano bonna operating outside the laws governing the country. Teri manerenda akolera mu mateeka ga ggwanga and they are not meant to kubanga omuntu mukulu Jaffa ye leverage Museveni jaba yinako ekyo tuyita leverage kati ero Museveni yaje owninga kubanga oyine ebisambo gwe muntu waawa asobola okubba abantu on a daily basis. When that man said the revolution egenda kufundikira mu struggle moza struggle egenda kuyamba Kyagulanyi ne mukazi we na kibe baliyo bulungi mwe muli. This is a man mu bantu bonna gwe nalinda byeko because believe me bwembeere Kampala twawula kikomera na luguudo luyitamu wakati bwetu ekitegeeza Amore is there simisinga misa ye on a daily basis. On a daily basis. Naye naliko walinga mpulira tebangambye bugambi n'agamba abantu nti mwebaze Museveni mukubire Mukama mu ngalo ez'amaanyi nti neninde ekikubisa Mukama mu ngalo ez'amaanyi n'abagamba nti nze nzija neveeka nga sina wadde nusu neva wano nga nire milioni 12 naye nga mazeewo 1 hour n'avaawo nga ina milioni 12 nabuuza abalokola abasabirawo bwe baba bayina amagezi nti gwe weebuuze gwakubira Mukama mu ngalo ez'amaanyi wazze na mmeka oddayo na mmeka ono yazze na 0 agenda ne milioni 12 ayina ensonga nyingi nnyo lwaki ateekeddwa okubira Mukama mu ngalo ez'amaanyi naye gwe wazze n'emitwalo 2 n'ekitundu oddayo n'5,000 ebiri ogirese wali gwe era Mukama okyamukubira engalo Mukama omulowooza oli nno ye yabagamba muboneza transport zonna muleete wano kati oyo abo bayina kuwagira Museveni because is the only leader Odinga okulaba abantu naabwe nga tebakuba ku simply because kumira abantu mu bujega abo kye bayina kyokka gena maaso sebo gundi mukulu Fazil ne mukulu Mayanja waliwo agambye wano nti why are NRM driving a narrative of tribalism and not condemning the deaths? Ekyo kyangu nnyo. NRM buli weekola obulye nnyo bayina ekintu baleeta ne bateekawo ne bakiyitimuza we batye nnyo kikavaringe ekibi ate kye basinza okukola ekinene nnyo. Like for example mujjukira ebiseera violence yali mu NRM bamale beekube mu kamyufu. Yes, basodo baani yes. Bamale bette omanyi narrative gye baali bavuga okuli omukulu oyo amanyikiddwa nga Andrew Mwenda yagamba nti nedda the reason as to why it is so violent, it is because in NRM it is so highly competitive nti singa oba ofunye kadi ya NRM ogenda kuyitamu. Does that justify violence? No. Mu society erimu abantu abategeera. Does that justify violence? Kati bamala okuswala kankubuulire muganda wange corona yakatta abantu 15 mu Uganda. Abantu abaafa obufi mu kamyufu KNRM baba ali 26 I think something like that nga mulimu ne returning officer ne ba candidate abamu ne bafa wano mu bantu abattiddwa ku protest zino tuli bantu 6 wogattako abantu abakubibwa amasasi agero DU aga corona biche bitwala tugende oba almost mu bantu nga 17 abakafa so far this year, only this year nga battibwa bakubibwa amasasi abakubibwa abero DU bakubetta bonga abendare mu nebetta Oshitegere, then afterwards ne bajja ne kufe ku bantu ba bulijjo ne batutta. Kati NRM buli weekola gundi buli weekola incident buli weebaawo nga egirabisa bubi nnyo bagezaako nnyo ku driving abantu
ne bagamba muno kakati deda tutandike ku ajuinga narrative eno kino ekyokufa kw'abantu tusooke tukireke. Do you know why these people look here guys, we have lost 68 Ugandans nga mulimu ne Professor Wemakerere. Professor Wemakerere yabadde akoze ekyo mu kubesasa, yabadde ayambadde I have my own brother yabadde ne monoka ya red, a red car abapoliisi bagikuba endabirwa just like that. Oh no, anything red nga kikutisa. 60 people, the country should be mourning, and all you're talking about mboli bamubidde egundi ensuwa simanyi bamubidde zino bamubidde mwanyi mbusimanyi yabadde atudde ebintu bitwala nga 60 lives have been lost. Nonga matino gwe bakutwalidde ebinyeba bwe ekikulu ennyo mu business yo bajononyeshe tubatogerako. Walabye omuvubuka eyavuze emmotoka natta abantu batano. Yeah, those are the things yabaddeko mu 7 tewalina ekyogeddeko. Omanyi UBC kyeyataddewo kyeyafulumizamu ekyekintu. Omuvubuka yabaddewo wadde abavubuka babiri n'omuwala nga babajjako interview nga bo kweyo incident bakondeminga mu abantu bano kye bakoze kikyamu ebipande bya President Museveni. Oh God, ebipande bya Museveni mune motoka eyo ne bagikuba ejjinja. Omwana yavuze motoka najja nga tekondeddwako kintu nga tekondeddwako yadde n'akantu konna ate n'okumutta tebaamuse baamulese yavuddemu ne pisto n'akuba amasasi. Nabayo n'ekirala toyinza kuŋŋamba nti oyo ayassa abantu n'abalinga n'abamenya amagulu. Now we should start comparing that. Lwaki baakubye emmotoka ye? Bamugambye okugyamu essaati ye NRM. I mean, what these guys are doing is abantu abasinga aba NRM. Muganda wange gwendabye Fazio Mungu ansonyiwe naye is a friend, is a brother gwenzijagala gwenkola ntya, and he knows that. But I looked at his analysis. Well, it would have been good. But Mumbera wosisinkanye omuntu wa police akuba abantu n'abatta. You cannot wake up n'otandika kukondeminga be bakubye lwaki bakasusa amayinja. Oyo musiru Jaffa simple. No. There is no compromise about that person. He's stupid. Musiru is a psychopath. Musiru I'm very sorry. Some people are too stupid. We are the masters of violence. They are stupid. If there is any NRM person that was killed, Jaffa, I can come out and condemn okutiba kwa NRM. That one I can do. Na yesigenda kuvayo kutandika ku protecting businesses abantu nga waliwo obusayo oguyiriddwa. Because look Jaffa, if the road we are taking is not going to be good for our country, it's not going to be good for any of us. The cycle of revenge tegenda kukoma. Seriously, it's not going to stop. How can you come out today? Notandika okwogera nti bannange ono baamuse biki naye on the other hand none yagambye NRM ajjemu essaati oyo naye akwatibwe. Are you serious? Nga nowe mmoloka oli tannakwatibwa. You have failed to emphasize the point of murder and now you are looking at the point of business. Omuntu gwe babidde simanyi ezo ensimbi gye muteeka mu bigali, simanyi oli baamubidde essimu, ono simanyi baamubidde bogoya, ono biki. Look, Martin Luther yagamba protests and riots are the voices of the unheard. Abantu people betutawulira mu society, that is their voice. Baba bavuddeyo okulaga how baba bavuddeyo okulaga nti no si basanyufu ku mbeera egenda mu maaso. Ngamaliza point eyo. Thailand leero bakola protests from February 2020 up to today bakya protesting. Today in Thailand police teyina muntu n'omu gwe yasse. They haven't killed anyone. Bakozesa tear gas na kubakuba mazzi period. In Thailand. The other thing that Thailand would see nayo eringa a dictator. It's actually a dictatorship. No, of course, it's much more developed than you can look at Uganda and so on and so forth. Naye eche karakasi za abantu Thailand bitu bitono nnyo. Ekisooka nti kabaka we Thailand ona aliko kuboli yasembayo yafa I think mu 2016. Kabaka we Thailand yaleeta amateeka ag'ekisiru. Okuvuma obuvumye embwayi bakusibya emyaka 3 mwezi. Kabaka tayogerwako.
okwogera ku bakazi balina 32 his official concubines 32 kikusibya okumala emyaka 45 naye nga Thailand yensi ekyasinze okubeera ne tourism industry ey'amaanyi emmoloka ezisinga zino zi General Motors bicheze emmoloka ez'amaanyi waliwo n'emmoloka ezimu eza Japan bazikolera Thailand. The economy is booming. Naye lwakuba nti economy ebadde efuuse yonoonese olwa COVID ate nga kabaka bamuwa ssente mpitirivu nnyo almost 1.1 billion per month billion dollars per year ye budget gy'alina naye ng'afugira Germany gy'abeera tabeera Thailand olulubiri gye luli nonge Thailand kabaka abadde bamutwa oli abeera divine tayogerwako naye kati ebintu byakyuse. Kino kiraga nti teri bukulembeze bwa lubeerera, teri bukulembeze butayina threat butagenda kufuna threat singa zino kabube bwakabaka bwa Buganda kabube bwakabaka bw'ettolo anywhere abantu kasita batuuka ne bawulira nti nno obwakabaka tebukoze kimala they will call for the abolition of kingdoms. It is what is happening in Thailand. Thailand yokwogera bwogezi kabaka kalabba kobe mugwira kobere munansi toyina kwogera kabaka waabwe. But now they are calling for end of the monarchy. Lwaki olwensonga nti the king has become extravagant babatandika amateeka ag'ekisiro and so on and so forth. Naye my point ebadde egamba nti babadde beekalakaasa since February naye poliisi ye Thailand terina muntu n'omu gwe yasse. Ekiri bakubye abantu amasasi aga abantu ababiri babakubye amasasi IGP w'ekiri n'aresigninga okyala akyakola ki mu mmenza. IGP w'ekiri yadduse yagaye kino bitaddewo bakubye babiri bokka amasasi. These people are not informed. I mean, justification is not all about this violence. Yes, sir. Wali waiting. Abantu bano one bachali mumbere ebyenkadde. Mumbere enkadde twatambulanga tutya. We already jukira nti enseno twagikwata ne tugiwaayo mu mikono gy'abannabyabufuzi n'abaasoma. Beba babadde batutegerera all along. Nga balina engeri gye bacontrollinga mu information gye tufuna but bajja ne bakwata ebibaddewo ne babikwata ne babisengejja ne bagamba kino tukijjemu ne bafilteringa ne bajjamu ne basalamu ne bakola ki olwaliro ku nsi gye tutambuliramu speed kwetambulira ekintu nga bwe kibaddewo bw'okifuna singa ekyoto ba editor baakyo weebali singa badde b'amaanyi nga tuli ku mulembe guli programu eno bandibadde bagikutte bukwasi ne batuula ne bajjamu ebinyiiza ne baga kino jjafa ayiseewo fazi kino tewandikyogedde ogamba oti omuntu nti ali kino okitegeera kati tuli ku mulembe nga bwe twabika bwabisi bw'ojja ku programu nga teweetegese mubiwulirira eyo ekinene nnyo kye muyinza okukola kujjayo vidiyo naye nga ababirabyeko live bo bagenze nabyo nga biwedde kati bano baganda baffe bwe buzibu bwe bayina right now. Tosobola kunnyonnyola abantu kwekalakaasa nga waliwo okutta abantu. Jukira, did these people wake up and riot? Abantu bavudde waka kujja kwekalakaasa? No. It is the police eyatandise okulinnyirira eddembe lyabwe. Yes. Baweereddwa mandate egenda okusisinkana abantu. Agenzo sisinkana abantu omukuba. Olwaliro bw'obanga oyagala kwesigama ku COVID ogenze n'otugamba nti COVID yakata abantu simanya 14 si bwe mugambye 158 we bagamba 158 COVID basse nze abantu bennakawulira ababadde abafudde COVID ataliiko kuwakanyizibwa tujja kuwulira Kasirye eggwanga yabulako awakanya COVID kubanga be bamulinera be basalawo ate waabwe. These are people who served Museveni ne bamuleta mu buyinza and they are still serving him right now kubanga the more you get COVID death oyongera confirming na kusiringa sente zisobola okuddamu nga ziyingira kitegeeza they are serving him ne bwe babafudde okitegeera mwerabidde fact egamba nti majority of these people were sick zena kikolako ddanga ne COVID tannaje nengamba nti ekiyambyeko abantu ekiyambyeko ku Uganda ekyongero tuwe essuubi nti obulwadde buno osobola okumunansinga ng'omaze nabwe ebbanga nogenda ne bakukyusa omusaayi ne bakukyusa kino ne bakukyusa ki ofuna first class gundi
medication naye nempanike emikono eri Katonda era mamange sirozi pepa abasabanga emirundi n'emirundi yabajjukira videos zange nkadde muzijjukira nengamba Mukama Katonda osaba notuleetereyo ekintu ekinaatukakkanya ffenna tukituteeke ku level emu nesaba Katonda tuleetereyo embeera egenda ogoba bannayuganda mu mawanga g'abazungu gano agaatereeza emirembe gyago batuze ewaffe tufune ensonga lwaki tuteekeddwa okulwanirira eggwanga lyaffe nga tusinziira mu ggwanga naye bino ebyokubeera ku comfort eno ndi Japan abajapani balwanirira emirembe gyabwe mu byasa byadda nze kwendambulira ebyewaffe by'Uganda nja kwagala bira bava ku TV bwe naalaba gwe batemye naye toyinza kumanya nti oli w'amaanyi okutuusa ng'okubeera ow'amaanyi kyekyo kiyinza okukutaasa. Abantu bano bajja ne bakubuzaabuza Fazil singa poliisi teyakutte bantu bano kubakuba ogamba bataasa COVID. Muyinamu kati mwe Fazil abasomye ebintu bino muyina we musoma ne mutuuka ku level bagamba nti omuntu bw'afa COVID ayina kyafuuka ekirala ekiri dangerous eri society esigaddewo than afudde essasi kubanga wakati mu kulwana okulaba nga abantu tebafa abantu baffe nga tebafa COVID omuzibu ennyo gavumenti ebataasiza nabba kuba masasi gabattirawo oyina ne kyewerabidde akwata bagundi bokka akwata bannuupu bokka bayina ekitera bwe kituuka ne balaba nga seeka oliko oxygeni nga togenda kuyitawo ne bagamba kakati gwe katukwanguyize munnaye olupiira tuluggyemu oba tukugje mu budde naye abantu tebakuba balamu nze bano kye neebuuza bafuna batya gatsi kiki kyayinza okutuwa ekikakasa kino nti omuntu okumutaasa okukwatibwa COVID kamutte nawoninga ne bagamba nti eno mukiyita ki isi kyekitongole gavumenti ebadde eteekateeka ebadde n'enteekateeka nga olw'okuba mwabagamba nti tulina abantu balwadde ba COVID tulina abantu bamwesibe bakwatibwako mutuleetera abantu balala mubuzaabuza mukola mutya babadde balina enteekateeka ng'ebitongole bya gavumenti byonna ebitongole ministries naki nga bagenda kutandika okufulumya omuwendo gw'abakozi baabwe bebawadde results za COVID test babakozesa test za COVID nga babamu babalondamu bakaceera abatamanyikiddwa nnyo ne babawa test nga ziri positive bwe tujja ne tukikubako wano do you know what they resorted to nagambye Fazil nti COVID ono bintu bya science bigenda na facts gwokimanyi nti abakozi be bagamba nti balwadde ba COVID babawa test nga balwadde ba COVID they are working ne bannaabwe bwogenda okubuuza munne nti woyi mukola mutya nabo ng'akugamba omanyi anti nze bw'aba ayingira ofiisi mba nfulumyemu mbagera nga tannayingira n'engifuluma ngera nga afulumye namugamba do you think nti obulwadde buno kukwata bwetaaga muntu kusisinkana no they are asymptomatic nomugamba does it mean that omuntu ali asymptomatic tatasiiga kugamba byonna byabwe ekintu bakizimbira ku musingi amazima kye tulina okukola abantu kubakutiriza ku demandinga justice y'abantu bafudde oyo ayafiiriddwa bizinensi ye either insurance yamuddirizaawo oba kakati yasuubudde amasimu amapya yagataddewo lwaki boogera ku amasimu okitegeera waliwo oli eyagambye mbu oli eyayokyeza oluguudo naye akwatibwe abantu these people understand what a protest is. That is peaceful. Babadde ba protesting nga tebalina gwe basse. That is what you call a peaceful protest. Okitegeera batuukira okukwata ebipiira n'abiteeka mu luguudo manya nti nno everyone has a breaking point. Buli muntu alina point watuuka n'awulira nti nno ebintu bimutamye. Oli omwana we yatuukidde okukwata whatever kyeyakutte na attacking owa police. Oyinza n'okumanya nti omwana ayinza okuba yabadde wa police nga bwe babikola. These people, there's nothing you can rule out. Painting an image. Well, that image went very viral than the image of Moloka ya police, Moloka ya NRM ngetta abantu. Oli omukyala gwe babadde bakubidde essase mu kizimbe. Guy yamutulizaamu. I mean, how can you look at such scenes? Ne tutandika okuwoza nti nono bamubidde Moloka musimanyi bano balekyeza oluguudo and so on and so forth. It doesn't make sense. But legislators between abazimagala bannaye twetaaga abantu abategeera bannaye boogerako. Otherwise, Uganda gyeraga ebintu tebigenda kuba birungi. It is really, really unfortunate. Very unfortunate. Nnyo bannayuganda baffe abakyalina obudde obutunuulira one bannabyabufuzi especially ababaddewo ne Mwami Museveni okumala ebbanga ng'okyalina obudde bw'omuwa n'omuwuliriza kubanga
ezo ebyo bintu byebayiga okwogerera omanyi nga baddingo mani bwe beeyisa ebyo bye bayiga kati okwogerera noddira omuntu assa omuntu n'ogamba nti omuntu assa omuntu naye obuzibu obusinga yabadde anyoolyayo ki. That is what they say. Basiru, these people are stupid. And I mean, I have no kind words. Oyizo kyogamba nti oyo yabadde anyoolyayo ki. Mukati wabadde gw'okolawo ki. Yetegeera y'abantu bano. Yabadde agenze mu kibuga. You see, the problem is this. Abantu okubanga baakula naye nga tebaakuziba. It is a very, very, very bad precedent. Gwoba ng'olaba ng'okuze naye nga tebakuziba. There is nothing. Kubaka kati look, ebintu bikyuse. Abakadde beyisanga baana abato. Fe abavubuka ate ffe tweyisanga abakadde. Ebintu ffe abakadde be baani badde bavumirira ne boogerera. Bo ate bakola kifuula nnenge. Bo balowoozanga abatatwala kababuliremu kintu kimu. Museveni kibanga atwala eggwanga lino mu mwaka gwa 1996. He has never accepted nti he took power. Yetakkirizanga ddala. He has never accepted. He has never settled in nti ddala yatwala obukulembeze Abannayuganda baamuwa omukisa okufuga. He's still daydreaming. Yeah, you know, he still thinks nti akyalwana kufuga. He has never settled in. NRM, National Resistance Movement. What is he resisting? Is he resisting Mukuru, himself? Ivan Bruce Sendege tusenso kulaba. Yongera ketofali ensonga oziwulidde. Nsanyuse nnyo bannange obbalaba naye ensonga mbadde ku wano nga nziwuliriza nange munansonyiwa nzize kikerezi naye mwebale nnyo okuweereza ebigambo byammwe byonna byamakulu nnyo bannange. Nze eggwanga gye ligenda omanyi bagamba kicks of a dying horse ente bw'oba ogisaze oba embuzi ng'ogisaze waliwo okusamba okwo kwesamba okusembayo naye era still ng'egenda yagenda. Kati tulabye ffenna mu history yonna mu nsi zonna bannakyemalira engeri gye bareactinga mu biseera byabwe bisembayo. You know, this is not new. Era ne Museveni naye akimanyi nti agenda. Ekyo bannayuganda kye nina okubagamba. Naye akimanyi nti takyalina bannayuganda bamukooye. Takyalina byakugamba bannayuganda. Takyalina byakulimba bannayuganda. Ekintu kyokka ky'amanyi is violence. Kuba yajja na violence. Kati obukodyo bwonna mwami Museveni bwakozesa Abannayuganda babumanyi. Nsegeera babubuuka. Ate guno omulembe gwagezaako okulwana nagwo mulembe mulala nnyo tagusobola. Gumukuba left, right and center. Mwalabye mwami Faziru gwe wabadde analyzing ensonga y'okuhackinga mu police data. Naye mumanyi ekintu ekyo kye kitegeeza. Uganda badde n'emisango egiri eyo mu archives. Files ze baagana okubikkula eza assassinations ezo ezigenze maaso za high profile people mu Uganda, obutemu, scandals zonna eza ssente, emivuyo gyonna egiri mu gavumenti ne police. Ebintu ebisinga ebyo byonna biri ku data ya police. Ate temulowooza nti ekyo kyokka kiri ku police kwokka. Naye mukimanye security yonna eya Uganda now eri ku threat because of that hack. Musegera. Kati ekyo mumanyi kye kitegeeza. Olutalo Museveni lwalwana naye kennyini talutegera. Bano abantu bakozesa bali smart. Yagenda n'ateeka abaana bali abako n'ab'emikwano abatalina bintu bye bategeera n'abawa ebifo bo batekinga charge in every institution. Kati abaana abagezi bo bali wabbali batandise okukola omulimu gwabwe. You know? So kati kino ekintu ekiriwo nze mbadde nina abantu ba NRM ndi mu arguinga nabo abamu bakwano bange naye njagala mbabuulire ekintu kye nazuula abantu ba NRM tebasobola kukkiriza mazima era bino ebintu tebasobola biraba ne bw'omuwa evidence n'omulagira ddala n'omubuuza naye gwe walabye ekintu ekyabaddewo omwana ow'emyaka 15 gwe bakubye essasi mu mutwe abasajja babadde muleeya babadde bakuba abantu amasasi abayimiridde wabbali w'amakubo omusirikale akutte mundu n'asonga n'akuba omuntu atambuza emmere agula just ekintu ku dduuka. How do you justify that action? Ng'abantu abasinga bafudde n'okufa actually tebali even part of even NUP
They are not even anywhere. Baba de just bantu bali mu businesses zabo. Naye Katonda mugulo omuntu wa NRM tasobola kuwa answer era yasigala akugamba asigala akulaga biri nti aba NUP nga bakubye omusirikale akanakani. Aba NUP nga babadde bambula abantu amasaati. Aba NUP nga babadde batega abantu. N'omubuuza oyina proof kyeraga nti abo babadde ba NUP. Oyina ID zaabwe obo just speculating na efe bintu byetwogerako waliwo solid proof ne video weziri naye webuuza abana Uganda naye ekintu kyenzisaamu abana Uganda amaanyi nti Uganda egenda kukyuka regardless of what ate zino zennaku ezisembayo eza Museveni ekyo akyagale akigaana. Waliwo amawulire agaliwo wano njagala kubasomera ensonga ya tribal kuba kirabika mbadde sinatuuka eya tribal ne audios obutambula kati bwe basaasanya ku social media platforms nti simanya waliwo abantu aboogera about tribal simanya biki simanya oba mwabadde mwakyogeddeko ekyo mwakyogeddeko kati sorry Fazi isawe dovozi elio tuomuluzinze Ivan ajja kujja kubadde oyina amawulire. Okay, kakati ekiriwo kiriwo eki. Neera of course bano abantu bonga bo bamanyi bonna kyekimu. Just linda katono just 1 minute kandi kufunira wano eggulire eririwo. Okay. Okay, bagambye bwe bati. Ekibiina awuliriza Ekibiina ekigatta emikutu gya radio ne TV NAB kiwandiikidde akakiiko akavunaanyizibwa ku biweereza ku mpewo UCC nga basaba batangaazibwe ku biki omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni byagenda okwogerako akawungeezi ka leero. Bano bagamba nti singa kizuulibwa nga mu byagenda okwogera mulimu okusaba akalulu awalirizibwe asasule emikutu gyonna kwagenda okwogerera. Bongerako nti okusinziira ku kiragiro kya UCC kye yabawa abeesimbyewo bonna balina okubeewa omukisa ogwenkana okwogera eri bannayuganda kisobozese abantu okwesalirawo. N'olwekyo singa Museveni akubira kampeyini ku TV ku bwereere nga banne tebakubye wabaawo kyekubiira ebyo ng'obitadde ku bbali President Museveni of course that is before weyagambye nti nagenda kwongerako eri eggwanga. Kakati waliwo akantu akavuga oba kakyako. Kakati bano bannojjapa bagamba nti waba agenda kukubira kampeyini ku TV yaabwe nezireri mbasasula akasente naye abantu bano simanyi kiri kye batuzannya kyekiri japa ekituvu ekiriwo kirimu ekyo. Museveni talina ssente. Museveni okuba kampeyini ng'azikubira musimanyi akuba abantu 67. Abe MPs nabo bennyini tebabawa ssente kuba kampeyini. Okiwulira? Tebalina ssente. Oba azitaddewa ssente simanyi wali yaziteeka. Naye so elements eziraga nti ssente tebalina olabira ddala nti they are really struggling as we speak right now. Kati n'aba TV nabo banaajana. Kubanga kati wasigaddeyo omwezi gumu. Baali balowooza nti bagenda kukiyoola bafune ssente empitirivu. Bategese stage bategese ebintu naye essente ziganya okujja. Baagala abantu bagende mu debate byabwe nti simanyi bakole debates biki abantu baganya okulinnyayo. Kati ekintu kiriwo ekityo nga bw'okiraba. Simanyi kibagenda kukola. Dobozi. Okay, tukuwulirawo. Nkuwulirawo. Olaba eggulire eryo nga bweriri. Olisomye. Intention yaabwe yakugezaako kukulaga nti there is independence between eyawula ebitongole bya radio bino ne TV ku UCC then ne ku NRM. Tebagala abantu bagezako ku restoringa credibility yaabwe. That is all. Believe me. They have naye olowooza bakifunyemu. Olowooza waliwo abakifunyemu. Andi baja kasuka yokko. Omanyi
abantu betusinga okuba nabo ng'ekizibu kya Uganda si be bafa bataasoma fazimwe bangu because you tend to put in a lot of thinking ku nsonga ne baba teyeetaaga kulowooza mwebe bagamba nti ngenda kusitula ekintu kino nosooka obuuza simanya ati bwe nakisitulira mweno ango omugongo gujja kuba gwekase gugize gutya nze jaffe ebyange biri manyo omuntu wa wansi okuba kusitula nkisitula kijjawo kyekyo saagala kumanya naye mwe mwagala okulowooza mu buli kintu nemwe kitangaaza simanya kikola kite so these people are targeting you mwe banguba okubuzaabuza naye ffe bajuwakali ffe twasayininga lumu nti tugenda kwenunula ebyo we byakoma ekiggwa gwe boogera n'otugamba national unity platform ono yabagize eki omanyi olwokuba oyambaza omuntu essaati emyufu ekyo kimufula wa NUP ebyo ffe tukutunulira ng'omujega NUP bagiyingira na kaadi very registered member toba member kati anyway twade twagenzeeyo nnyo naye omukulu Kyagulanyi agenda kwogera olw'eggulo lwa leero biki bye tuba tusuubira mu kwogera kwe olunaku olwaleero era ye okuba nti kakati agenda kukozesa social media okubanga ayogerako eri eggwanga kitegeeza ki era tukirabe tutya era biki bye tuba tusuubira okuba nti byagenda okwadressingako olunaku olwaleero ng'ayogera ayina tuyinza okulowooza nti ajja kwogera kino nakiri naye of course kiba kirungi ababuliza baffe tubawo ekifaananyi n'analysis ku biki bye twandyagadde ayogereko oba biki bye tuyinza okutunuuliramu katono byandibadde ayogerako nakiki kitegeeza nti tagenze ku traditional route ey'okukozesa zi TV ne radio wabula kakati kidesigninze nti TV ne radio zijje gyali wabula so sijje kugenda gye bali ekitebe ekintu ekyo nti ate waka bamujje ku social media tebamujja ku gundi kitegeeza ekyo ekyokuba nti kiki tuba tusuubira mu kwogera kwe era what should we look out for ne lwaki decidinze ku okozesa media mweyo ya social media and not the traditional media. Jafa nga tannayogera njogereko katono mayanja. Of course, tewali buzibu. As a matter of fact, yalwa nawo ojjukira lwe yakola ekintu kiri ekyensasagge mu nnyumba nolaba ensasagge bwe yagwa mu nnyumba. Anyway, buli kintu ndooza akikola mu kiseera kyakyo ekituufu. Now I think this is the right time. Ndooza ate kati ne numbers zijja ku doubling oba ku tripling. I think it's the right move olw'ensonga nti luli trail yaffe yakomaluuka yali agenda kuddako ajje eno yonna simanya wakisoludda waayitemu paka Masaka ne bamusazaamu tetumanyi kati right now naye I think it's the right move sebo mukulu Makanga agenda mu maaso tu analysis ku nsonga neyaziza nnyo baganda bange okusooka byonna tusuubire ekintu kimu okusooka kye tusooka okusuubira nti oluvannyuma lw'ensasage nga muganda wange bw'ajogeddeko Mark n'amakulu g'okuba nti kati bagezaako kumuzibira makubo obutatuuka ddoboozi lye butatuuka eri bantu expect interruptions nyingi ezandibadde zisuubirwa okubeera mu broadcast eyo that is if eri live naye nga bulijjo bw'atera okubala I anticipate nti maybe egenda kuba outside of reach nga osobola kutaataaganya ndowooza nga internet Uganda bikomaawo naye wasigadde eno ejja kuba nga flowing and it will stay on record. What do we expect from him? Kyagulanyi stands for a revolution. Mu revolution batambula na mbeera ya mazima na kiki kiriwo ebitambula so tumusuubira okusooka byonna okuzza amaanyi n'essuubi eri abalwanyi abaagala okwenunula ng'abalaga how solid he still stands ku nsonga ku mulamwa gw'okwenunula newankubadde nga tuzoganyiziddwa n'okuzoganyizibwa okuliwo. Of course ajja kujja okuteeka okwongera okulaga abantu ekifaananyi kyembeera kubanga waliwo ebibuuzo waliwo okukuubagana among us comrades abakola omulimu guno nti bangi abafulumya bamukola kino bamukola ki you will give a picture newankubadde jjo nayo yagikoonyeeko kati olwo eno kino ekiri jeno
tumusubirira okutuwa ku kifaananyi kyekyo ekyabaddewo kyayiseemu. Ekintu kyo agenda soosowazaamuko ensonga y'abantu abattiddwa n'embeera eyitibwamu okugezaako okukikubira ekifaananyi abantu baffe na kiki Museveni kyagenderera mu kino okukissa mu bantu. Of course that is fear nga main objective okugiteeka mu bantu. Tumusuubira okukitangaaza n'okukinoganya ensonga eyo ginoganya obulungi nekyatayinza kusuula muguluka in summary kwe kuba nti alaga road map y'ebigendererwa bye gye tusuubira nti agenda kuyimirizibwa nnyo kubanga jjukira nti mu kumuta baamutaddeko obukwakulizo mu kkooti bamugamba nti waddiramu okumenya amateeka gano aga covid ge baataddewo ajja kubanga baddemu okumukwata. Kati of course man on bail tasobola kubanga ajja kusimatuka ekintu ekyo, meaning nti either tugenda kumulaba nnyo ngazze kweno ku mukutu eno gye guteekeddwa okuba nti obubaka gye butambulira, era ffe ng'abantu abakola omulimu gw'okutambuza message eno n'okugitemaatemamu n'okugyongerayo eri abantu baffe abaawansi tubeere bulindaala nti ebinnonogo byonna bye twandisuubidde mu Kyagulanyi kubanga already gyayiseeko ko up country abantu batulaze nti batugoberera era batwagala, naye ng'ate ensigo eno tugisigidde wano ku social media kati akomyewo ewali ensigo gye bagisigira ewaka benadde mwasige ffe tukole ogwaffe ogw'okugimusa. Kituufu. Ate gwe mukulu mayanja. Yeah. All right. Okay, let me come. Okay. Okay, kampe gundi yange ndoza naye kuba ndoza tuwuzike kuba nange njagala kuluma muko bako ne byenkola then nalaba okwogera ko mukulu then tujja koma wate tukola analysis ku Tujja komawo. tukola analysis ku byana abayogedde. Anyway, nze byensuubira mu lunaku olwaleero mu press conference gyagenda okukola ekisokera ddala ekyokuba nti jiziza ku social media. It's a signal eraga nti he's appreciating oba alaga oku because buli era nga japa bagambye nti ffe nga wo tuyise ssebo to go into detail. Naye si ku going into detail naye just munange oboyongeddemu just miso George nti we batwala website ya Uganda Police kitegeeza ki dikatuba tulina oku breaking down ne tumenyera omuntu wa wansi nti website erimu biki nti mulimu emails nti emisango gya police na biki olowooza tebiriiko ku website yoyo emails tebaziina abantu abazze battibwa bamaseeka bakawesi bandi bonna bakirumira olowooza tebiriimu omwo byonna mu ebiri. So kakati awo ffe tuba tulina okulaga but anyway nga avuddeyo ekyokuba nti of course atutadde ku social media era nga mukulu Jaffa wakikoze he's appreciating era ayagala kulaga nti kakati social media ye ground ye yamuzimba ye ground ye tuzimbye naffe ffenna era he's showing his appreciation okuba nti nno agenda kola interview eyo nga kwagiyisiza ate abenga asinabinze zino traditional media houses kuba amaze okkiraba nti traditional media houses nazo zennyini teziina kyamaanyi kyezimwogerako oba teziina kyamaanyi nnyo kyezimukoledde okusinga social media. Kyobala ne Museveni wakitegedde nti omukulu nannyini space azze muzeeyi abadde alina okukansolinga ebibye ne bafunayo era ka excuse nga bulijjo. Jjukira waliwo omwana yakola court gye yakola yansisa yagamba nti Bobi Wine yawamba Facebook yonna ne social media nti onyonya woyisa ka post ke naalimu okateeka nga tolabawo mu space yonna yagitwala onoonya wooteeka ka post nateeka inawe kayita and it was true. Ola kyo kituufu. Toyina woosobola neebuuza nawe muyote postinga sinake ne ku mikutu gy'enaalemu ne ku mikutu gya gavumenti yonna buli kyoteekayo abaana babeera free Bobi Wine, free Segirinnya, people power, our power, NUP. Ebintu bingi nnyo bye bakoze ekibiina kino batugyeko bereti kala zaffe eza red kali zemayanja sabadde red flaga ya fojirawe mabega enjikofiro yabadde ya red naye still olaba nti bo balowooza nti insignia means a lot to us. Bo balowooza nti okwambala red means a lot to us. Bo balowooza nti okwambala enkofiira means a lot to us. Ne batamanya nti ffe ekintu kituli mu mutima na ku mwoyo okuleka nga muggyemu abantu emitima n'emyoyo gyabwe
temugenda kukibajjako kweko okwagala ko balina eri Kyagulanyi nti newe bakutwala insigniza zino zonna ne paraphernalia abantu okwagala kweyongera bweyongezi abantu bonna nga tususeddemu mu mawanga mu madiini na buli kimu so okujja n'ayogerako gye tuli olunaku olwaleero nga social media aba atwendosinze ennyo okulaba nti nno tutambuza message era tugisomeseza mu kye nandisuubidde kye ntunuulidde ennyo kyagenda okwogerako ye program ye eya weekend etandika wa gye bagenda okuddako kimanyi bayinza okugenda mu Western Uganda oba bayinza okugenda Empigi oba somewhere Masaka Kalungu and all these other places neera tukimanyi mulungi era mu weekend oyo n'abakikoze bayinza okwagala omuzoganya omulemesa and so on and so forth then kyentunulidde era ngenda kuwuliriza ku biki byagenda okwogera ku bantu abattiddwa engeri gye bagenda okubafunira justice n'okumakinga sure nti n'abantu abo bafuna obwenkanya before the courts of law oba bafuna obwenkanya n'abantu abo abatuusaako ebintu ebyo okubanga babeera held accountable. Issue ya tribalism is what they are trying to do is to dictate to him on what he should talk about and what he should say. Bobby Wine condemn this. Kubaba Violet Bagamba, oh, you should have condemned this, condemn that, condemn this, condemn that. Kakati baleta mu tribalism wao katono abantu ne bafulumya audio nga ne faces abo temuziraba. Oliya gamaze ndi muwagizi wa Bobby Wine naye saagala banyanko saagala okay fine gwenga gwe naye Bobby Wine yagamba Uganda amwagala Omunyarwanda amwagala Omunyankola amwagala Omukiga Omulango Omuchapadola Omukalamoja Omuteso Omusoga bonna abagala kikimu kali gwoba ogamba nti ndo gwe toyagala Banyarwanda then that is your problem. You are either part of him or not. So jakutunulira nnyo ndabe how he will address that issue y'abantu abattiddwa then ntunulire nnyo ne ku program gyagenda okukola next week wawe bagenda okutambula n'ebintu ebifaananawo ebityo. Then lastly era njagala nnyo okuwuliriza of course on way forward engeri gyagenda okuba nti ye ne police ya Uganda n'amagye police magye how they are going to be holding these people accountable ku bikolobero byebaziza eri Bannayuganda. Naye sinza okusanyula mu kintu kino kyonna ky'okuba nti kakati bannamawulire balina kujja gyali so si ye kugenda eri bannamawulire nti kugenda ku TV bwabwe kugenda ku bureediyo kana oba bawulire nti NTV yokka yeyina monopoly okumukavaringa oba NBS zi Map Media TV Kyagulanyi Fred Lumbuye bani Kyoto everyone kati asobola okumukavaringa nti aguddewo enzigi ashegera nti everyone can go and cover him. Museveni ne wateekawo pirao ne wateekawo miceere nga gulimu ennyama nnyama ya ngamiyo oba ennyama ya nkoko whatever ne bagamba nti balaye mujje mukavaringe teri muntu ajja genda kulinnyayo. Abantu bonna abeesolodde Museveni balina amasimu ku social media kwe bali naye be bantu abakyasinza okwekweka ku social media gwegenda ojonye batendeeta ekintu ekitakyatundika. Exactly. Banyonye bali mu fake account amanya ge bakozesa sigaabwe abali mu state right mukozesa amanya ga gatali Eggulo Benademvu meggulo kye nabadde mbagamba actually siri musajja muvumi naye baataataganyiza nga tukola program kuva nasose nze nasose kujjanze ka mu studio ne bakuba essimu ne hostinga baka na hostinga ne baddamu ne bakuba paka nagambye omusajja ne mugamba nti gwe weesimye n'okwesiima gwomanyi ondaba n'okundaba naye okujja okundaba ontya nti ondabira na mu fake account n'essimu yo ogikuba okubira nze naye ng'essimu identity ogikwesi ne mugamba gwe njagala weesimbewo obeere nga nze yimirira kale oba okiganye ndagabula zinamba ye y'essimu oddemu ogikubeko olabe bwe basinga okutya abantu abakumanyi lwaki batutya wala abantu batya ate nga temulina mundu olaba obudde abantu mulona budde bwaffe abantu batya abantu bano ne information okutambula ebatiisa okisooka gwe okimanyi ati muzibula abantu amaaso nanja mwazibula abantu amaaso nti musasamazza omuntu okumutegeeza kiriwo bakuyita kusasamala mbw asasama ddoolu. It is not people not just designed to be obedient ku buli kintu ekikyamu n'ekituufu. Anyway, wow. Mu byensuubira era kwe kuba nti ow'ekitiibwa
Robert Kyagulanyi Center Mufazinga bwogambye agenda kuba ayongera okunoganya ensonga abantu baffe gye baawulira ng'ajoogera naye oluusi abamu ne batagitwala ng'ensonga ediwa already yakimanya nti wano mu kutambula mweno trail gy'akola campaign trail ajja kulemesebwa agenda kubanga alemesebwa but since a revolution muvunanyizibwa bwaffe ffenna he gave out a very direct information eriba bannaffe bonna n'agamba all other MPs he was even forced to mention names n'abagamba muwadanku nnyingi mu Kyaddondo Basegirinya Muhammadi Ekawempe but he mentioned the names kanze ngende gyendaga nammwe mukole eno he knew nti bano attraction balowooza ejja kubeera ku Kyagulanyi naye omulimu omutuufu ogw'okukola guli ku ground kuba constituency so you go back to your constituencies and concentrate there otambuze enjiri do as Kyagulanyi kankubuuze by the way nga tugezeekaawo katono waliwo abagamba kansala abaabayo ne bagamba nti bo Segirinya Muhammad bamugobye bakomawa ku kino kye balaba kati bakomawa abo nabo beegoba tukolemu katono bwetuti ebbugumu ly'ebyobufuzi kasita litandika bweriti ne candidate g'obadde oyisaamu amaaso my friend abeera muzibu nnyo kasita abanga alina wabagamba aba muzibu nnyo tiketi kintu kinene nnyo bakansala baavaayo ne bagamba nti Segirinya bo bamugobye negamba gubeere batuuza olukiiko lw'abamaseeka nalwo ne lutuula kyali kitegeeza fazi manyi kye kitegeeza nedda sebo okuwa wicked ya NUP is not a guarantee nti osobola okumala galinyirira abantu ku buli mbeera NUP yazaalibwa people power people power ezibula abantu maaso nakubalaga buyinza nti buli mu mikono gyabwe ekiseera kye buteekeddwa okubeererawo so si kubasalirawo you cannot simply because bakwenda osinze wali wenojja n'ogamba nti ate nze birimbiganye azifu abadde otukozesanga kadaala tukuwe kaadi omala otandika okutambula ndi kibi nnyo okubanga wakalinnya n'otandika okulengejja wakalinnya totandika kulengejja mukasambidde kati yeewambye mbo yeewambye nsonga ki omwezi gumu n'ekitundu emabega yali ne banne ne bagenda bagamba tuzze kugoba NUP e Kalungu mukijjukire mukuluma okimanyi kati bebasinga okusanyuka kasita balabanga Bobi Wine bamubulookinze everyone ze nabagamba nti bannabyabufuzi bano mwe muyina chance naye abakubye jjajja abakubye hands down ayina engeri gy'abahandolinze bonna n'abahamboli he has humbled bakiyita kuhambolinga buli muntu ayajja mu NUP nga wamawaggali ng'ebiwawaatiro binene omusajja yabitemako anze nabagamba ekintu kimu wano mu revolution Yemu mwana aliko amasannyalaze okujoyininga revolution ayina kubanga ali ku same level naffe bazze okujoyininga mu revolution bwekityo bwe kibeera mubeera ku same level tojja na majolobera luli banyonyanga katono bwama buli kaseera avumenga Kyagulanyi tayina kyayina kugambye kakati abasajja kati batandise kubawa amamundu oli yagambanga nti Bobi Wine tayina kyagenda kukolera abantu n'amukuwako manifesto ne bagamba Bobi Wine ali mu Buganda bokka eri ewalala tebamumanyi n'akuba campaign after campaign nga gyavudde agenda okutuuka ate nga gyavudde wogeragerera ne gyalaga ate nga gyalaga wasinga nnyo neno gyavudde abantu ne bagamba kakati kyemumanyi ekiddako buli omu bamuwe emmundu let us arm everyone kati buli omu alina emmundu this is where things have now gone kakati bano abamuzalawa nti talina political experience tasobola kufuga Uganda tasobola kukola ki ogenda okulaba bonna kakati bagenda bonna badda mulayi bagamba naye kituufu kiri nti gano masannyalaze gennyini ono umeme bakita hatari kabiddenja hatari yennyini kubanga look here abasajja bonna
baali balowooza nti bagenda mugaana okuba baali balowooza nti wanaatandika okuba campaign people are not going to come and join him and if people don't come to join his rally then ajja kuba awedde ffe nga tuddayo nga tutukuma ekya Buganda nti Ssaabasajja Kabaka awangaale n'abagereka akolebwa ati kaakati obuzibu bwe buli ku eyo point ey'okuba nti nno oyagala kuvuga kintu kya Buganda naye ate nga ku kyoba president toli kiriya kwani gwewagira then people will be asking questions Kabaka anaafuga atya ng'ate Museveni akyali afuna kaakati ne tiketi ey'okwogera obwogezi Buganda tekyakuyisaawo kufuna kifo kya bubaka bwa parliament oba kufuna kifo kyonna kyonna mu Buganda ebintu byakyuse. Omanyi lwaki kiri bwe kityo Fazil? Revolution egende yongera okusitula amaanyi gaayo supersedinga electoral politics gwe mubadde musuusuuta abantu bakitegeera nti mu revolution tugenda kwenunula ekitutwala okwenunula analysis yaffe abataasoma yatunuulira ebintu bimu nebiteeka ku ground level netulevelinga ground netugamba nti one nga tukyalina Museveni ne system ye waggulu bino ebyaffe bye twagala tebijja kubaawo nakutemera nzi nenkugamba nti Museveni alina abantu babika bisatu batagenda kwagala era talibaagala ebbanga lyonna. Museveni tagenda kwagala musiraamu oyagala toyagala Katonda yamanyi ne Museveni yennyini yayinza okuba amanyi abasiraamu ba Uganda kye baamukola. I told you ne bakwata Ibirisi ne bagiyimiriza wali ne Museveni ne bamuteeka eno Ibirisi yeebuuza nti wali Museveni abasiraamu bakola ki ab'e Uganda kubanga oli mulabe waabwe n'okunsinda ekyo kiwedde. Omusiraamu ayagala okikkiriza akikkiriza n'erimba yerimbe but Museveni will never love Muslims in Uganda. Taliyagala Muganda oyagala toyagala akukwenya bukwenya naye empalana gy'abalina ku Katonda yasinga ogimanya. Taliyagala muvubuka yenna n'abavubuka kako gabaye talina kwayagala era bwe wagambye abo kubanga wano omusiraamu ky'atamwagalira ze kyensuubira bwegamba bw'otaba yafa kankikwanguyize bw'otaba musiraamu ojja kuba muvubuka ekitegeeza tajja kukwagala bw'otaba muvubuka oli Muganda oba nga toba mu kabira era still tajja kukwagala kakati kasitaka kuganda n'oba muvubuka ng'oli Muganda ng'oli musiraamu kaweddemu Katonda awo tugamba ffe abasiraamu Katonda fellow Ugandans, for years since Uganda got her independence, there has been declining levels of democracy and rule of law. Billions have been lost in scandals. Mothers have died while giving birth in poor medical facilities, characterized with no medical supplies. Youth unemployment is at its peak, and the education system is alarming. Would you wish for a new Uganda where recruitment is based on merit, not through political patronage? A new Uganda where land and equitable distribution of national resources is secured. A new Uganda where there is justice, respect for human rights, rule of law and democracy. A new Uganda where there is proper governance, equal access to quality public services, especially health and education. A people-centered Uganda where there is a right to social justice. A new Uganda for liberation, servant leadership, social and economic transformation. A new Uganda where there is an end to poverty, zero tolerance for corrupt practices, gender equality and a people-centered government. A new Uganda where the future of our children's children is guaranteed. Then vote Kyagulanyi Ssentamu Robert for President of Uganda 2021-2026. People power. Our power. National Unity Platform. Everywhere. All right. This message. All right. Basibone banyabo. Kaweddemu, kaba kaweddemu. Nga toli Kabaka ngejogera ennaku kaba kaweddemu. Kaweddemu. Kakati tugende tulinda enjogera y'omukulembeze tweteeketeeke nkulumaka olinayo budakiika butono owummulemu then owulirize then mukulu Fazil ajja kudda atuwe analysis ya buli mulaba muke baganda ba
Tewali buzibu buli abalabirawo yenna ajja kujja tubyogereko ndowooza Jaffe era ajja kuba alinawo ku budde ndowooza yenna tujja kukomawo ajjagezaako kuba kaakati ebintu wetwesinga okwetaagira wano. Yes, nze obugambo bwange obukomekereza tuli basanyufu nnyo wiiki ze tufunye poliisi website bagitutte n'essaawa ya leero kyogereko mayanja mukulu wuuca essaawa ya leero website gikebeddeko abaana bakyagiremedde agali mu nkubo gagamba ne Bank of Uganda balabika bagirinze Bank of Uganda nkyanyonyereza kulaba na kufollowinga abakulu abo ku Twitter kubanga banka ye Nigeria by the way bagiyingira. Nigeria is the biggest economy in Africa. Okwekalakasa kuno okubaddewo okwa EndSARS mu Nigeria abasajja bano bakola omulimu gw'amaanyi nnyo okuhakinga banka ya Nigeria ne website ya Fazil kankubuuza ekintu kino ebintu ebyo bitegeeza ki hacking tebagambye mbu abanuupu mmwe mu hacking ebintu ebyo anenda kankubuuza ekiriwo ekikulu lubuukya Al-Qaeda oba ISIS weevaayo neekuba ekitundu nga kawempe evaayo negamba nti no they claimed ekigambo bakiyita claiming responsibility kakati ebibiina bino bikola ebintu bino and when they claim responsibility baba baagala kusindika message gye muli kakati we bagamba nti ffe twakikoze gwate nojja n'okwata mayanja then gwe abeera omusiro ISIS wegamba nti nze nakubye wano okitegera eba eyagala okukkiriza nti nze nakubyewo yali anonymous kakati anonymous bo be bafulumiza ku Twitter yaabwe jagendako kebere ku Twitter bafulumiza ne bategeeza Uganda police nti website yaabwe ffe tugirina mulekerawo okuba bana Uganda mulekerawo okuba ba protesters abantu balina okukkirizibwa okukola kyebaba baagala kigambibwa kati ne Bank of Uganda naye erabika yalugenze any time from now webanga olina ssente mu banka ya Uganda weesibe ebbiri muganda wange hacking ekuse hacking mobile money juzi bagitwala Bank of Uganda gundi sendeza Bank of Uganda ebiriyo nayo mu bimanyi kakati website ya police bagitutte so kakati ogenda okulaba nti abantu abatulwanirira ku lutalo bagenda beeyongera obungi of which nti message etambudde message mugiwuliza abantu bawulidde kakati ebifaananyi bye musharinga ebintu byonna bye muteekayo online bye mukola online activity yonna it is paying off ku Twitter ku Facebook n'emikutu emirala gyonna gye mukozesa it is paying off at the end of the day buli we musharinga it makes a lot n'okusinga ffe aboogera obwogezi kuba ffe twogera na mu Luganda naye buli we mukwata ebifaananyi ebyo ne mubiteekayo ne mulaga abaana abakubiddwa omusajja bamukubye essasi ku mumwa gama neemutaasa and so on and so forth kiyambira ddala so tusigale nga tupushinga tomanya tusigale nga tutambuza n'abantu abo bakola omulimu ng'ogwo ba activists abo abanonymous nabo tuba appreciating emirimu gye bakola kubanga bannaye tetukyalina kati walala gye tuddukira okuleka okuddukira mu global activist community ez'enjawulo ezifaanana ng'abo so bannayuganda tugende tuwulirize omukulembeze era beebazizza nnyo okubanga mumpuliriza olunaku olwaleero era neebaza nnyo okubanga baddeko ku platform ne baganda bange Ivan Bruce Mark and mukulu Jaffa Makanga yes thank you very much tubadde tukumisinga mukulu Jaffa naawe tuwe submission tuve wano amadepereza studio togira bayateredde kakati tuyingira simpya ebintu bino byonna tugenda otandika Uganda empya nga waliwo enkyukakyuka nze nayingidde dda Uganda empya amina Mungu yebale byonna banange bannayuganda nze kyembasaba nange ngatte eddoboozi lyange ku ly'abaganda bange nembebaza olw'obudde bumutuwa ne mutusomesa n'okunoonyereza kwe mukola ku bintu bino byonna mukola omulimu gw'amaanyi bannayuganda basigadde tufeeyo nnyo kubanga luno olwoya lwa Munyindo tulina Bejja Feka Mukulu Fazil atugambye ku bantu abo abahakinze ekintu kiri essanyu omuntu w'olijja bagamba abatera kugamba nti ita mu bwangu nga aziika mujjawo I don't think oba olina kyotidde ba kyonyoleddwa ekinene nnyo nga mujjawo abadde agenze abakyala abalina bakazi bajja bakimanyi bwe kitambula so don't expect us to mourn nga naffe tufunye omuntu omulala azoganya abadde atubonyaabonya oba atujonyesa naye ate waliwo n'olugero olulala bw'ogambye nti waliwo
ndowooza egamba nti ne gundi baalabika bagihakinze Bank of Uganda tulina oluganda olugamba nti bakinaanisa akyagala mukuumubbi kuzaala balongo kubanga Bank of Uganda sente zibadde zitambula bulijjo nga tebannabahakinga billions zibadde zitambula ne ziba mu bank, so they've got an escape route. Ne bwe baba tebayina you can never know bayina n'okuba beebeerangiridde naffe no balabika batwakiridde kuba banonye ekyokoyisaawo egamba problem yeyo mumanyira okukirira ne bwoba tobye bakuba esanga Uganda. Okay. So bannayuganda twebereremu mu mbeera ekiki ekyokukola propaganda mungi atambula kati right now naye at this moment obwongo bwo olina okumanya biki byogenda okuyingizaamu nebyototekedda bbuwa. I told you Finger People Power, we are a non-violent organization. Badde bagezaako tusibako organization and we will never be unless when it calls for that, and this is not yet that time. Okutta kukyali eri mikono gya Mwami Museveni because he thinks he can send us a message of intimidation which won't help him. Kubanga we are past that. We entered this nga tukimanyi he will try to torture us. He will kill us. Nga kikisingayo. Naye ate bakasule babyogera. Other people will continue. This is a revolution. It's an idea that everyone has to embrace. Boje embracing esigala namu nabagamba yetaaga omwoyo gumu kasita munaabira nga gwokyagikiririzaamu. Nebe bafaawo. Tweyanzika ebyomukulembeze ate tujja kudda tulabe nga amaze okwogera. Kale tweyanze ge bannaffe bonna abafiiriddwa abammwe olw'ebigambo bino olw'ekigambo ekyabaddewo bannaye twongera okubasaasira ngaffe wano ku Kyoto n'ekibiina kya National Unity Platform era tusaba emyoyo gy'abantu abo bambi abagenze gibeere nga girwa mu lwakisa. Kakati mukulu ebigambo byonna tubyogedde ndowooza tunaalabagana nate. Fellow Ugandans, for years since Uganda got her independence, there has been declining levels of democracy and rule of law. Billions have been lost in scandals. Mothers have died while giving birth in poor medical facilities, characterized with no medical supplies. Youth unemployment is at its peak, and the education system is alarming. Would you wish for a new Uganda where recruitment is based on merit, not through political patronage? A new Uganda where land and equitable distribution of national resources is secured. A new Uganda where there is justice, respect for human rights, rule of law and democracy. A new Uganda where there is proper governance, equal access to quality public services, especially health and education. A people-centered Uganda where there is a right to social justice. A new Uganda for liberation, servant leadership, social and economic transformation. A new Uganda where there is an end to poverty, zero tolerance for corrupt practices, gender equality and a people-centered government. A new Uganda where the future of our children's children is guaranteed. Then vote Kyagulanyi Ssentamu Robert for President of Uganda 2021-2026. People power. Our power. National Unity Platform. Everywhere. This message is powered by Kyoto, Uganda.